Omwalo gwa Nabuganye gusangibwa mu ggombolola y'e Busaana mu disitulikiti y'e Kayunga nga gukoona ku mugga Nile. Abatuuze be batemeza ku nnema nga bwe waliyo abantu abasima omusenyu mu mugga guno mu bumenyi bw'amateeka. Nnema olutuuse ababadde basima omusenyu ne bebbika amazzi ne basirika, abalala ne badduka. Wano nnema ebadde terina kyakukola okuggyako kuwamba ebintu bye babadde bakozesa. Amaato agabadde gakozesebwa mu kusomba omusenyu mu nnyanja goononeddwa. Abatuuze batubuulidde nga batafunanga kumanyisibwa nti okusima omusenyu mu mugga kimenya amateeka. Singa eziraida wano naakola ki? Nasima mu kyanga ife ni wano wene wetuli wetutola school fees asomesa abaana. Tubadde tusaba kwegamba tusobole okulabika nga tufuna emirimu egyinza okuba nti tubaawo tubesobola okubaawo nga naffe abantu weerera abaana babeewo era twesimire mu Uganda yafe. Eno omuntu omu yakwatiddwa era natwalibwa ku poliisi e Busaana. Naye omwana oyo takolanga kuwana amazima bwegendebwa. Waba takolanga kuwana atalina mwana namulwaire ku kitanda Kayunga n'omwana waibwe mulwaire bamulekeire abalongo waka. N'okukoba nti kandidde wano ne nsobola ofuna emmere y'abaana abaki abalongo. Saaga eno n'oyo gwe mulitwala. Oluvudde e Kayunga nnema yeeyongeddeyo mu disitulikiti y'e Buyikwe nga n'eno yatemezeddwako nga bwe waliwo abasima omusenyu mu bumenyi bw'amateeka. Bano batuukidde ku kyalo Kituntu ekisangibwa mu muluka gw'Eddungi mu disitulikiti y'e Buyikwe. Olutuuse basanze waliwo abantu abasima omusenyu mu nnyanja Victoria era ababadde basima tebalinze kukwatibwa, emisinde ne gibeeyimirira. Eno nayo bawambye ebibadde byeyambisibwa mu kusima omusenyu. Oluvudde wano beeyongeddeyo ku kyalo Natyole mu ggombolola y'Engogwe era mu disitulikiti eno. Eno nayo basanze abaayo batemezeddwako ng'ebimotoka bye biriyo byokka. Tubalabudde emirundi mingi ogutali gumu kubanga nsiga nti bakoleddewo oba mwaka ne bakoleddewo ekiseera ekisinga obunene abadreja wano kuba waliwo n'abadreja alala abadde bakajja basifutinga okuva wano aba Nigeria najja ne mbawooninga naye olw'okuba ndowooza bajjira ku bantu ate abalala abamuno nga balina amataka along the lake shores. Abannema boogedde n'abatuuze ne babalabula obutaddamu kusima musenyu mu nnyanja. Mugende mu maaso n'okutwala obubaka buno eri abatuuze bonna nti okuva ne leero omulimu guno ogw'okusima omusenyu wano gukoze eki guyimiriziddwa. Ekikwekutu gye kiggweredde ng'ebyeyambisibwa mu kusima omusenyu bingi biboyeddwa. Hasifa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.